se moju yengo musajja omugezi bwe nsoma mu byayogedde amanyi omusango gye gunaggwera nze nga semujju ne wezaali badde nga tezaayisibwa paalamenti tulina amateeka agatufuga ku nkomerero yaago galina gye bayita code of conduct bwe wajjawo ensonga oba erimu wa luganda oba erimu wa mukwano code of conduct zigamba nti gwe ng'otegeeza paalamenti ensonga eno sijja kusobola kugitambuza bulungi omu ku abo bavunaana mukwano gwange okumala ebbanga ddene kyenaga ndiba naye munsonyiwe sijja kusobola kubeera mwenkanya mu nsonga eno ngenda kugibeera bweru waayo paalamenti yona ne bwenaateekako emikono ogwange tegujja kubaako ne bwe banaagiteesaako mu paalamenti sigenda kubeerayo ku lw'eyo ensonga so ekyo njagala buli omu akiwa ekitiibwa nze siinaayo obujulizi bulaga nti sente zino zaali mu bajeti ya 2021-2022 obujulizi obuva mu komiti bulaga nti zaali mu bajeti ya 2022-2023 kakati abo abagamba nti zaagabibwa luli batuyambyeko batuwa obujulizi kuba obujulizi obuliwo bulaga nti zaali mu 2023 alina obujulizi bwa 2022 abutuleetere atugambye natusomera n'amateeka ge bateekawo oba olina interest mu kintu okidde ebbali it is understandable but on the other hand akulaga mbw ate ali mu kuba ng'asaba bujulizi ate newanagamba oba yazitwala oba teyazitwala kwegamba okugulu okumu kuli eno kola kuli eno if olina conflicting loyalty ku nsonga eyo tosaba bujulizi ate obujulizi obeera osaba bwaki nti abalina obujulizi nti noyayita mu bajeti ya 2022 tubwetaaga then for oyabukuwa then for what yet you saying kwokidde ebbali that is contradiction number one sebo pulezidenti waffe omulaleko Robert Kyagulanyi Ssentamu ze Dr. Bedwali omugala ti yagwomanyidde eddala obulungi ssentebe w'omukolo ogwamunywanyiwo ate deputy president wo era former leader of opposition honorable Right Honorable Masasi Kuuga Nsamba ffe bannamasaka twalowooza bannabuddu ekirungi nnyo okwebaza omutonzi n'okwebaza honorable Masasi Kuuga olw'emirimu gy'akoze emirimu emirimu egimu gyetwebaliza katonda ku lulwe yagikola mu kibiina kyaffe ekya nuuvu mmanyi nti ogijjukira bulungi kubanga wakola naye nga tuzimba ekibiina kino ate n'omwesiga n'omuwa n'omuwa obukulembeze bwe yakola obulungi twagala okwaniriza obeerewo nga twebaza omutonzi tugenda kutandika n'emisa saawa nnya ekitovu sports arena womanyi obulungi wagenda kubeerawo abantu bangi naye gw'omu ku bagenyi be tusuubira okubeera naffe nga tujjaguza emirimu gy'omukulu ono omuweereza wa mukama ate omuddu wa bannayuganda tujja kusanyuka okubeera naawe oba okitegeere ekirala zaneru olina ekintu kyotwefumiitirizaamu ku musajjawo oyo gw'oyagala ennyabeedi kuba omwagala nnyo buli saawa emundeetera mu disikasingeko nali namugoba gw'obadde okimanyi mu myaka gy'abeedi bwanike gya politikisi gyonna gyonna gweguni omulimu gwasinza okuba nga aluma n'amannyo okufiirako gugguke kikyotegeeza waliyo ekirala ekikulumbadde si bitaano this is all project eriko sente empitirivu okusinziira ku gempulira mu nkuubo era yomu ku ba beneficiaries abali mukuba nga bameketa bafenkena kyobala bafiiriddewo nnyo ali mu kufaawo nnyo tabe naye buli bweyajjanga mbonabonabona participati nga ayagala okubwawulamu abantu bamuzira n'afuna 0.00001 naye wano olaba bwanika akola interview ku interview interview ku interview kadi waazigaba obukiiko waabukola amannya waagamenya ku bintu bya pasikaal mwamunenyambu yakwata akazindaalo n'ayagala okulwana ne principe ng'ayagala kulwanira nze singa omwana w'omulugya teyajjaawo ayeka bwanika ali ayinza okuzzaako ttekkugumba omuntu weyeekuba mu kifuba n'agamba lulinayolesa obusungu bungi leero kamuyite aba akoze kibi ate nga ekyamaani owakakiiko akategese kiba kitegeeza kuva ku kiyungu kati oyagala ayite pulezidenti waffe ajje tuddeyo mu 1960 gundi 67 webaweera ssekabaka Muteesa ebintu
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotia zenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikola ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibu kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu. Zira musambu tano satu. Satu emu muenda. Nya mukaga emu. Oba. Zira musambu zero tano. Nya emu musambu. Muenda muenda satu. Tufuna ku WhatsApp. Plus. Muenda musambu satu. Satu mukaga biri. Satu munana munana. Atano muenda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyo bwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo. It is the final channel be in the no ngabuli jotu berawo kubanga toa updates zenja olo okusinzira ku bichi ebitamula mu gwanga Uganda. Every Tuesday to berane the juggernaut wine balkeza Frank Ntambi kisenye gakino marumamu chobolaga no mazigo chate mugamba anti nina byenywa omanyi woba olina byonywa nga tebirabika bagamba oba musajja anywa ki ono si chai wa chiamani ono chai wa dala just gogola ku mumiro ndile Frank Ntambi omusajja gwenala byenga train kye mukola omupira watu usemwa half time watu usedi soko buze kuba kulaba bali ku the final channel nyonge dokudamu kubala musako lunaku olwali lugona na jamuwanga alide yona jamu tulabira tuina baganda afa batulabira munseze nja ulu abatu lokumpereza ku message ntino Ntambi kwetuli kwetuli bane mwe bali nyumba bali ddala amanyanga we bagabagambye Frank Ntambi we imbalukeza the youngest East African professor the juggernaut the renegade at the encyclopedia the man, the myth. This I once said, one day I'll conquer. Not now, sometime later. Master. Seems you have already conquered. I have not. We are going to call out. We are going to Mani City. But one day I will. Nyamba zidwa baganda banga educator abasangibwa ku Atlanta building opposite Cooper Theatre complex. Educator. Educator yagamba yansubiza amasuti na yagamba yagamba tomukubira sim lero educator nange njagala kunyumba anga musaji e namba kanju kuwele ku mpeo jigobe ku mpeo 0708693483 ebyambalo webit ebili personalized ne mu fashion zezenja ulukagabere makoti genyinyi nyinyi amini masuti genyinyi nyinyi zino weziti zona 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 abasawo zino zibakoyesa mu malwali leze za theater ne byale ebilinga ngebyo educator fashions and designs bakafulu sakonya baganda langa bamunno watch baba gamba nti mukasera kanonga Premier League yeumdem Uganda Queens yamazo kuzanya oli mu chibu ubalo beranga osubscribing nabo nadalanga oli munyomizi wa films wali nenkadde kweziri ku platforms zaffe ku application ne ku website www.munowatch.com obengo osasula emitwalo esatu joka joka buli mwezi filimu zikuliko eziwera n'emitwalo ebiri so osobola okusikiminga thurunga mpitirivu empya nenkadde okumanya ebisingawo ku munowatch beranga okutugobera ku mitimbagano gyaffe gyonna gyonna Facebook X TikTok ne Instagram enamba zaffe ziberako just in case of any inquiry oba query. Educator noyo njagala muweyo sho yes alagi akola ngoweza abasajja kokoba na abakazi na bachara njagala muweyo sho ya ku exhibiting ebintu byabyo because nze njagala omuntu ate achanginga the traditional norm yes smart neze dagaga mo yambala suit na yeye ndaba Ntambi bwayambala mbutufu that is a fashion designer yes. Gwenyizo genda ko yes. Ningamba anti nyamba the educator alina kalebo katekano mugongo tanakate kako anti abaga personalizing enga iyo nga iyo takola okay kale Almutawa Enterprises Uganda Limited bakugamba anti bya real estate byawe basangibwa nansana gwenda yagale taka milioni 10 ofune ekyapa nga kikyusiddwa mu manyago sinti nate kampuni nedda milioni 10 gwe kasitozi data ekyapa kifuluma kisoma manyago so banafa bakubireko ku namba y'esimu eyo ate Haji Yasin kiza musomi wa dua yakugamba bugambi ndino gwawe naali eyo ngolina bizibu ebyenjawulo ajja kusomera ku dua bagamba bikola esimu tozifunye ate tubadde naye si muntu agenda okulanga leero mbwadduke
So genda yo ewaji asini chiza chitegeza chakola consistency jata demu achitegera. Atekwa ya galo genda e Canada to government African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience, maybe that everything gave you. Namba yesi mweyo jikube kwa guno mwezi guosigaza okubira ngo sobolo processing ebintu byo ngo wadde embassy time ekuddemu so mukubire ko mulongo wili ya moyo aona ko olwalero tuine nsonga nyingi ezo kuogerako amulemu Abedi Bwanika olunako olwajjo lwonna yasibye ayita omukulembeze w'ekibiina kyabwe omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu president ngamugamba amuyise ku mukolo ogwekwebaza omutonzi olwampuga byakoledde Masaka ngabere mu lumu so ate ne rero tugenza okujongambi waliwo aka message akagambye come all kagamba come all come one omukulu come one come all ayise fena fena tuyise ku mukutu gwo gwa x misa eyokwebaza tuyise mu misa eyokwebaza Kitovu Sports Arena tujje fena fena so omukolo ogwo amina omukolo ogwo kugenda maaso nga abiri mulumu tulina okusayininga emikono tujogeddwa nga tuva mu mukolo tudda mu mikono egikyaganya okuwera paka kati ejasensha ate emikono gino nga girimu akabadi waliwo abagamba temusayininga omusango guli mu kkooti we bagujjayo mu kkooti mabere mabirizi yali yaloopa we yagujjaeyo ate nawulidde nti waliwo bwete yagenze n'aloopa eringa delaying tactic emu nti we kiratuka ku floor ya parliament nga tetwogera ku bintu biri mu kkooti so ebyo nayo biri awo emikono teginnawera naye gowe naali eyo abapaka batusuubiza okwanjula emikono n'abatana bakusayininga babadde bakujanjula jjo ne bagamba bakyaliyo abakyali e Tanzania ku kakiiko so emikono teginnaba kubaawo n'olunaku lwa jjo NUP eyatongoza essomero NUP wali offices we zaatandikira yatongoza bagiyise leadership academy bagiyise ki something like that abagiyita National Unity Platform Leadership School of Leadership. Yes. Ngao nulabe ni RM weli nechi yankwanzi. Yes. Nechi yankwanzi ye ni RM. Oba ya gwanga. Inakuba ya gwanga. Bate ni RM ya jiwamba. So NUP yatadeo esomererio. National Unity Platform Leadership. School of Leadership. Mugendo kusoma ndoza. Oba kansala level. Nogena no soma no ige bintu weba bikwata ganya. Nsonge yo nkulu nyo. Tugenda batu biogira ko. Ache chidala Frank. Omupira seka. Omupira. Omupira. Pira batu kubye. Batu kubye ne waluwe birumira binji before the match. Nakula bie. Che jade chirumira. Tutandikire kale kumupira. Hey. Tukuise mweda chike. Juki la katifala sadja tuliko tukore miri mujafe. Nakula bie musuti ngo. Tuya hey. Yotu kemisi. Nanti navude kumulimu kumulimu gwangi. Nenga makangene mpagile timu yange yachi. Ya Uganda Cranes. Omupira bagusle tinze kubira osawemu. Ya kaungezi. Katinga umanyi jam abamuyitirivu nnyo waliwo train nibatugamba batredochi train egendo kubira nga etudusayo natuseewo saza badendozanga 10 nga na kati even okuyingira ku accessinga station yeyo ngobuzibu buli yao there is no organization at all okitegeera abantu babagalidde wabweru eri munda teri kigenda mu maaso nyamani batugulira tupapye papye tusasisiza buli butiketi bwaffe tukiridde wansi eyo ha Zaneru nze mbadde nkuze kutuuka wano it was my first time to access train station eyeggwanga Uganda nagenze okutuukawo Zaneru kale mujja gamba bugambi bannaye mutemula bakirungi kikugwanga naye bannaye tulipotinga ki ekitakiri Zaneru. Train yakumaze mama. Nga yote liyo ya mazedo kutwala betutte. Ya walete liyo. Eee. Kati nga baga amba itu ino kujiri la for almost 1 hour. Obudde jukira bukolachi. Bugenda. Eriwe mubambi. Na inga the state embera. Ya train station ye gwanga Uganda. Nzewe na yo gila wa gamba. Tindo rakuba mfabweru. Nzo kubana gena komu train station. Neni nyako train. Esingo ejonyo kuba comfortable. Neni yako train station esinga airport yaffe okuba obulungi ebyaddala awantu awantu wali wobeerawo wobeerawo like for 30 minutes wanafunira obulwadde we are still developing country. No when will that stop ambi train tujireke watu senu labo mpira gwo anti kati we batandise okuteeka mu oluzungu nti munange egenze mulindeko ejja kukomawo musawa ngemu nini mbalabalamu nengamba kamve wano
sende zange ne zifira otuzaba de nyinji in fact sende si ekikulu naye the services eziri awo nenji embere endala bagenda zimba standard gauge rero eno leta train ya zomo fetulinze maybe abajja kuchusa kati awo nefuna wili nefuna wili jukira jamu munji nyo nawo ne wanfukira obuzibu nenji vira ke banda nenkanye ekikumi nga jamu akwata ne wili jamu yada kwata wili nga kwata nabebigere nibana abantu twafunya ade batukongojja nga nabaga kwata okitegera nayo lokuba ndi physically fit ndi athlete na yangu yene ntukawo nituka ku kisawe one I've never seen a situation yomupira eyabadde unorganized disorganized nge yajjo ekisokera dala kumulabi womupira ebera safety Omanyi watu chebaa koze, kani gate tiketi yangi ya wadi ya, was it Southern Gate, I think. Otuka ku Southern Gate, ni namba za wadi nyingi, wabweru. Katinga banaba ino kebeda tiketi, baba outnumberings, chatu se chisele nga wabali kabule so kuingida. Tewari goba check-ins, okuchekinga, tinobo inamu echintu, tiketi ya wazikebeda. Ni wabade ni first ready. Nga inza wadi obutache. Numbers, the overwhelming, haba ino kubeda nga wakibida. Tebatu kebedde ko wadde nsinga mubera mu muntu yabaddo owomutima omubi owobulabe tabadde tugwawo ku Southern Gate abadde ku kino kyonkyogera because kigenda genda on record abadde abayise ku Southern Gate because yena simanyi abadde ku gate sindala kyatuse kiseera buno buntu webateekateekawo buno tulina okuyita barriers walo buno balaba webateekateekamu obwo we butyo twabuyise waggulu wetu tabalanga bayita wansi olaba filimu ya Squid Game Nsajira. Eriku munno wakigenda ogirabe. Natunyanga abali mu kufa. Okwa accessinga wali awantu, balina kubanga bakeberera ticket. Kisawe cho kyakubyeko. Kyakubyeko bugule. Naye ekyo kuba ko nsheunya nnyo, naye ndi ku cha safety nsinga abali mu abantu abade basolo yingirizamu ebintu ebirala. Okitegeera. So, Fufa buno bubaka bwamwe, inginiya Moses Magogo, gwe president wa Fufa. Safety ya fe ngabawagizi, njo ino soko kubanga ofaako. Otherwise, for such situation, you have a joke in the Kuleman Savant, Alabama, Kubanga, Kumau, if their security is not secured, Kubera to nobody comfortable. Which take it, Echo. Now, yea, and better each sawing, it is promising. You have a de nonji, Matala, Gavad de Malun, Peter Gavad de Guachido. Yeah, young each saw in Nambol, or at least Mulimugendus, send us again to say, because of Mulimuaman, saw Chirunju on surface, one over Zanji, Subi. Chirunji chili better, floodlights, ziri better, nonji, nyo, but watch out whatever about Ula. Burunji. Because in the sin again, I fear numbers. Yes. Whatever Burunji, Webu. Uliku standard at least for now. Maybe maintenance will be another issue. Nechirala, abantu nagadde engeje twagala mu team yaffe. It is a uniting factor. There's always been a uniting factor. Naye matches ekiro zino zinengeje zongedde mu kutana up. Abantu bamaze okukola. Kati the way they manage those numbers, bichi bichawo balina okubanga bakola ki nga ba improving. Ekirala in the build up because that we na double head mpira ebiri. Ogwa Botswana ogwa Friday, niguno ogwa Monday, yes. I simanyi yagamba mama AAA kugenda mu nkambi with a lot of arrivalism, sorry to say. Kubanga ogenda mu nkambi ngokute kisawo kya kibasa kya sente n'ogenda bali mu nkambi basajja battu mentally you disorganize one tomaina bibakwata ko tomaina club captain wa gwangalio who is the captain who is he msajja watu navayo watenga ekisokera ddala sente eyo kutambula ne sente bichali biri mu emyaka nga asatu emabega amaalaago oba okitegeera sente azanya balina accounts Queens ye nga yeyina accounts Fufa nga yeyina account Parliament ebeera nga esazaawo okubeera nga contributinga avenues weziri just present a dummy check if need be but also but even your word is rich enough but also nze nalaba World Cup yagwe yali Qatar president wa France yajja mu nkambi ya France najja ngabazanyi ali free kuogera nabo bichi naayitamu you understand ne bungereza bano webadde we mu preparing era wano matena bagenda Germany because yagenza yesterday ngabajja ne ebi bintu ebyo kugaba sente binengeje bi ne kirala I think
omuzannyo ono tukakasa abazannyi ba Uganda Cranes tubamanyi by name because publicity tekoleddwa bulungi naye woba ogenda gendayo kola background check omuntu omuyita erinnya lye ajja kuwulirayo important because when we are working on radio batugambanga bino ebintu byokka alo kola first get to know the caller's name call him or her by name kimulaga confidence ndi omutegeera tosobola genda nobuza who is the captain captain yoba omumenye vivyao genda omuyita erinnya ye akwewuunye kugamba ogenda ogendayo nga kimu kikozese you have all the time anyway but by and large batukubye omupiira naye twasambyeko bulungi put up a very good performance as compared to previous performances za teams ezo eziva mu North America ezo North Africa ezo even the style of play. We lost the game but at least now Uganda in our style of play we can improve on it definitely engeri abazanya abasinga kati je bali abapya balina okuyaayaana okuba balina obwagazi obwo enthusiasm yabwe eri waggulu nnyo omutendesi wa fono ebyaddala nze kunze tactically and technical attributes zezisingeza abatendesi abasinga babadde waawo era Uganda at least for now we might not succeed in this campaign but our future is a bit bright singa extensively team yaffe efuna social support financial and economic support eba yetagisa nga temuli mu bit of politics playing along for the first time nalabye ku mpira gwa Uganda nentegeera kye basamba ne kye baagala okukola okulemerero kikola kirala nga olaba Arsenal we yatandika season nga okutandika omupiira ewa kipa kizibu naye tugenze ombalako nga tukimanyidde so I think Uganda weesigala ku eno philosophy yes 2 years maso omanyi abantu abasinga baagala kuwangula leero but they need to invest building 2 years maso omupiira ezo ensezikuba omupiira zinvestinga na myaka 10 tuli mu kubuildingira Afcon because tetugezanya kati qualifier za Afcon nga tuli part of Bategas ka this build up ya World Cup qualifier egenda kutuzimbira squad ya Afcon 2027 pamoja project ye no one should fool himself to agenda World Cup no but let's prepare we can be optimistic can't we had we won that match yesterday with our 9 points nanti ntate ova mu kino ekibinja waliwo ekibinja ekirala kyoddamu ogenda bulikimu omala okituukako n'okibuuka anyway tutandikesha abantu Uganda Cranes Kongs omulundi guli bavaayo nga baselebratinga na kayimba ka president yes number 1 what are you trying to insinuate because nanti ngamba leero tebaselebrate nedanti kakati ate tugende mu maaso influencer wa campaign tugende mu maaso ntambi tutandikire ku mukulu Abed Bwanika yayise president ku mukolo gwe Masaka era buli omu n'amugamba yi omusajja ow'omutima omulungi ono atategeka kwekutula ku kibiina Abed omwana omuteeketeeko ow'empisa omusajja si mwana omusajja omuteeketeeko ow'empisa yayise president w'ekibiina kye ajja amukyalireko ku mukolo gw'okwebaza okiraba otya yamuyise ekisookera ddala nze nga tonaba na kugamba bya mukolo gwa kwebaza what are they praying for your biggest question obokiraba because katugombusiza twadde ku kadi nti bayise omukulembeze wa NUP nanti gwe nonyonyola bebazaki mpubuuza batugambye tweyabaza Katonda olw'okutuwangaliza omubaka waffe wa Nnyendo oba we Masaka Mathias Mpuuga Nsamba olw'ebirungi byatukoledde kubanga omuntu olina okumwebaza nga mulamu nentaliko okubuuza ebibuuzo tuli mu kumwebaza tumwebaza ki yakola ki ekiri outstanding tulabya politicians banja abavudde mu Masaka for all the years oba nabali ku national level whom can we compare to ntino ono byakoze biri extraordinary it is worth okubeera ntino bimwebalizaako n'omukolo okubeera ntino gutekinze center stage ku bibenga event we are discussing what are we praying for what are we giving thanks for what are we giving thanks for ekisookera ddala we are giving thanks for a man esaawa zino ali mu katebe wabeerawo n'emikolo gye tukola tugaba bannange ebyaddala kankuwa ekisampo ntibone tukole thanksgiving eya Edward Chwanuka Sekandi the guy is politically retired byakoza bikoze ebimulemye bimulemye esaawa zino there is tewaliwo any mess on his name esaawa zino nemugaba ne tugutegeke you understand but you cannot convince Ugandans, you cannot fool Ugandans. Tino, you are organizing a thanksgiving for a man. Esa wazino, ali mu mbeera
ya controversy ezimu kuzichasinza obubi ku integrity sembere yo dala ya corruption kati nzaawo we ngambira anti no banange the organizing committee let you not fool Ugandans muri mukweba za katonda okubanga yawo mukuru amageza amayiti livenyoge yewaniramu okuba ntino yakwata munva ke muri mukweba za anti wadde yakwatibwa naye yakwata mukubo kwatibwa yakwatibwa that's why mutopike yoku bitugira kugera ku sensor motion emabegeri yona tugenze tuogera mu kibina mwenyine nyine nibagamba dako wali ebbali olwa ebirubirirwa objectives ze kibina kya fe tetukiririza mu bintu ngebyo okitegeera kakati ate kibira ngo kungamba nti no munnange nkwese linya kye kitabere offensive kanfuna linya yona nti mukuru sekajja asakajja ntwa mumanyi linya kya olumala naye bamumanyi njagala nfuna erinnya katwere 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 yabadde mu kkooti nasingisibwa omusango yakutta omwana okitegeera naye katwere nafuna looyo omukujjukujju katwere neejerezebwa naye katwere ku kyalo gyali eyo neyamutegekera omukolo ogw'okumwebaza obulamu katonda bwamuwadde oba okitegeera so socially tutwaliddwa nnyo for a ride as Ugandans ntambi sebo soko kwatemu awo omuntu wabanga mu byafaayo by'eggwanga lino are you trying to say parliament was dense to give someone an award olowooza omuntu abanga afunye award sikya kiseera ogenda ogiraga abantu nti nasiimiddwa lwakino tulabye kenzo nga afuna za award ti abantu bonna abafunye za award so womala okufuna award eyo service award wefaanana etya mukama wange ogitwala mu bantu bono bagamba bannaye ekyamagero kye nafuna ekikye kino ekikompe tumunebalizeeko sikyo kyogezaako awo nsonyiwa era bannayuganda saba bansonyiwa enza takitegedde bulungi kati nkitegedde nti omukolo gukoleddwa okujja Mathias Mpuuga asamba alaga abantu biiti awaadi ye service awaadi era ebisawo bigenda kupangwa nga ebisibwa ipanga ebisibwa ipanga ebisibwa babedi babyetike ku mitwe babaagala batebandike bigende wali ku walutaali anti bagenda kusaba babipange wano this is the service award tuze kubanga tujebaliza kiba kitegeeza buli gwe bayise ogenda kujja webaliza ku muntu okubeera nti nafunye ejjuguli tugenda kwebaliza ejjuguli ejjuguli olimanyi the highest service award yeno ya sente si medo nti eri awo etegerekeka service award kyali kisawo ekisawo kyebayita ejjuguli e highest so bayise bannayuganda bonna bonna bajje bebalize katonda omusajja okubeera nti nno walaba mani haste profesa kati omukulu ye profesa Mathias Mpuuga ye profesa el profeso mu mani haste aze alage ejjuguli lyabye mu Bank of Uganda katugambe kofaze eggwanga lirino tulisabire kyekyo kyoyinza okungamba mu kino otherwise nkubuuzizza gwe zaneru gwatetogende e Masaka akoledde ki Masaka ekiri extraordinary kirina okubeera nga kimukolebwa kino nothing tewali so omukolo gw'okusaba togubazeemu ggwe tewali kusabira ki tewali tambi we wafuna degree eyo bakolera omukolo kituufu bw'ofuna award bakolera omukolo omukulu yafuna service award kitegedde oyagale gweko nga takoze mukolo nanti kanchigire bwenti mutuufu okubanga yayise be yayise abo abagenda okumujagulizaako ku jjuguli naye balye kamanye ng'akoza neewebbwa baleme kuyita bantu bansa kujja kubeera part of that so nzireyo ku kyebadde ososa okumbuuza ekya Abed Bwanike yayise president wa NUP president wa NUP cannot be part of that cannot be part of someone who is going to celebrate a juguli a haste abonna abazze abagenda okubanga abajja bebawandiikidde era singa banajja era eggwanga ligenda kuba kitegedde bulungi these are okay with okusabira omuntu olw'okubeera nti nno yanyaze bannayuganda omugenyi omukulu amulabye namulabye namutegedde ensi yamutegedde kajje basabire ejjuguli lyabwe oba banaalitematemako beegabire it is up to them so this is going to be a cleansing battle between abantu abalina ensa n'abatalina ensa
kati Abedi Bwanika nkusaba tudenyo kwa Abedi Abedi Bwanika musaba yalaze mpise nunji iye bale nyo oluvanyuma lwo kuvayo waline bagamba yasiwuke mpise yalaze nunji kuluno naito mukulembeze wechibina chabo ati nkugambye kadi zezo zigenda kwa uzibwamu wakati wabantu abensa nabatali banza Inaina agenda ufuna kadi, agenda ugresi nguo mkolo uguo. Amidi stove, the controversies guliko. Yomutuwa talinansa. At least for chagula nyala gensa. Uyachite gerida wo, mkusoka mrubedebedie. Nagamba, I want to be part of this. Muganda wangi nkwa gala nyo. Na yoku sinzida kulubili ubiliduwa bia fenga NUP. Nebe tugoberida. Nebe tuwa gala ukula genseri eri. Etuwa dama anyigano. Debali, we don't believe in this. Kato gambo tia munu umuise. Akwebali zekonga in the first place. Ya gamba, soko debali. We nazeke nziro. Oshitegera uje nazeko. Tati naba kutukula. Tati natukula. Bamugamba male kutukula akomewo. Tati natukula. Ata aita tata muna ijangu. Oshitegede. Tata waku gaiba nayo. Au dugade. Uline mpitambi. Genda we nazeko. Unaje nazako. Aita ato muhita. Tata inzo kubagamba. Mwana gwe wayise na iwa kubya kasasi. Kati embozi ezetambula kati. Etulaze nti tekali kasasi. Twagamba yali buraibu ebiwandike bivayo mu parliament bitulaga. Gano gwali mutemwa gwa mazima na bwenkanya. Temwali mu bazima na bwenkanya byonna bya bulimba. Ebipapula byola bazana uti bakulimba tebalimba bana Uganda byonna biforging. Ebiri mukutegeza bana Uganda ngaza nero tisente ezo zaita mu budget. Yatu azidiscussinga ko. Ero period of opposition ya babu uzizi. Zati wali uzizi wakali utuwa tuwa discussing yako. Tukende ku VAR. VAR ya parliament. Answered. Tirasa anzeko chintu. It wasn't discussed anywhere. Chitegeza mulimu abagalo kukusa. They want to take Ugandans for a ride. Ebyali biamile politics orio weda bana abana batumulanka li dizangala giri do musota. Teri chinza kuba itako. Because nechino chenjini njini nechepita mchari chiseko miyake ebili esatu ni bachifuna. Sede zote zize bili abili mwena. Okuzite gira. Ntio kuzigaba. Zagabi wawalinga tuwakatandika. Nituwebuza. Kari goye nyingine ogambi. Wamuwa iti awadi. Sorry service awadi. Thanking him for what. Ngalia kamalake miezi mukaga. Nga lead of opposition. Era. Nga webawani. Wabulimu naba malake miaka. Chisanja bibiri. Ba ugengala tigo. Ba wini chiza tisti ye. Chisanja chimu. Ba funeriru dawa. You understand. So. Nacho nechintu. Balime kulimbaba na Uganda. Chabwe. Bali mkwe kulea chintu chawe chilala lala. Kado kuita cha Robert Chagulanyi Center, they want to preempt baza nye contempt card. Tuyo msaji ya tuwamu isi ya ganyi. Nyetu banyo nyode, you want him to come and be participative of that. Kumeri tichi na yasoko kubele anga gamba, sija kubele part of this. This is bunyazi. Ne guanga ichi tegati, this is bunyazi. Na haba ala watakiba NUP, wanga mali mugamba, Chagulanyi, tagala msaji ya mugezi nyamu tia, because every time you nabiyo na, esawa zino, who is the moving the sensor motion? Tedro se chikubo ne wachi. We ni RM. Oba yese chikubo sentam. You understand? Kakati hao wana, Robert Chagulanyi sentamu yizekse, alimu kuna bangalo. Ntambi, awadi eno, manye ni msaji ya mugezi. Yes, sebo. Na yenga, ni mugezi nga mubuli ne. Yes, sebo. Ese ntezi noze bogerako. Bagamba, zaatwaliwa commission ya parliament. Of which, I don't remember, nga nupu ya katandika, nga tuwakagina mparlament. I don't remember, msaji ya ngao narebo mpuga, uwechitiwa. Being a commission of parliament. He was LOP. LOP, leader of opposition, which is equivalent to prime minister of government. Zake yeyandi wadde wane, kuba yeyali commissioner wa parliament. Zine sente, ati ye azifuna ati. Nanti akakachiko katulako, kubako speaker, kubako leader of opposition, kubako ne commissioner wenyine nyine nga zake mkapasite, ibali ba backbenchers. Tuwala senyo nyaba dagama, tudanga muna kutula, kubali ba mudanga LOP. Obo chitegiri. Okay. Echidala, zaneru oile chintu chote fumentiri zamu kumusajia woyo goya gale nyabedi. Kwa umuagala nyo ulisawo munde teda mudiscussingeko na ina mugoba. Goba doshi manyi, mumiaka jabedi wani keja politics siyo na jona. Wegunumuli mugu wa sinzo kubanga aruma na manyo kufira kuguguke. Chichote geza. Waliye chale chikurumba de, sibitano. This is the whole project, it's called Center Mpitirivu. Kusinzi na kugempulida mungu.
era yomu kwa beneficiaries abali mukubanga bameketa bafenkena chivala bafiriddewo nnyo ali mukufaawo nnyo tabe nabulu byajjanga mbona participating ayagala okubwaula mu abantu baamuzira nafuna 0.00001 na ye wano laba bwanika akola interview kadi wazigaba obukiiko waabukola amanya waagamenya ku bintu bya Pascal mwamune nyambu yakwata akazindalo nayagala okulwana ne principle ngayagala kulwanira senga omwana w'omuluja teyajjawo aleka bwanika ali ayinza okuzza akote obusungu bwe alina baliva kugumba omuntu weyeekuba mu kifuba n'agamba lulina yolesa obusungu bungi leero kamuyite aba akoze kibi ate nga ekyaman wakakika akategese kiba kitegeeza kuva ku kiyungu kati oyagala ayite pulezidenti waffe ajje tudeyo mu 1967 webaweera Ssekabaka Muteesa ebintu tudde mwezi embeera mu Uganda ennaku zino waliaalya togendanga mu bonna balye ekiyungu jjukira baagala yagenda okubanga yabega ettooke kakati ate bwanika nga yamubuulira nono esowaani zino zitambule ziti kyekigenda okutiisa pulensipo ogendayo si n'ekyo just by the way in the first place taso had okukirowoozaako naye worst case scenario aba agenzeeyo sebuffe bwanike yayogera n'agamba n'okugamba NUP tetujagalira ddala Masaka tubagobye NUP muli ebisiike muli basiyazi essaawa zino okwagala okwo okulungi okuyita ne pulezidenti w'ekibiina yakujja erudda wa okwefumiitiriza ama yakujja erudda wa entambi oli kasajja kagezi ebyetwebuuza kuba ama atozijukiza yagamba ekibiina tebakyagala Masaka ovulo tebaziyetanga basiyazi oyinza otya okukola omukolo gwo noyita pulezidenti wa basiyazi ebijolova no okulya okukola ki okukwata mu ngalo handshakes gw'okimanyi buli kimu ne handshake naye mataringa mpulira fika tusebo tuweeyo generation leader waffe tumusaddaako eye wa Abed Bwanika atakyalina political lifeline eweza myezi ebiri mu byabufuzi bya Uganda era kasita eno ssaga eggwawo bweti ate nga takyawezaawo bbanga togenda kuddamu kuwulira Bwanika agenda kubulukira luddawa Bwanika iwa 2025 alina okutongoza ekibiina kikole ki twogere ku kakiiko Bwanika ke yasomye akali mu nteekateeka akakiiko ako nawulidde mu Joyce baagala twali wano gwe kennyini waŋŋamba baagala yagamba abadde tagenda ku mikolo ng'afiirwa wiiki nga tennaggwako twagikola lwakubiri kati ye mutegesa omukulu ku mukolo kugambye baagala ntwatwa si gwe baadde wa communication kati neze rediyo z'omu butale atuuka ebizindalo bino mukalakaasaobwe tebakyafa NUP yabuuzakirabagwayo yasigadde tugambe ki munnange baagala yatugamba ensonga bannaye bannayuganda n'aba NUP lwaki mbadde sijja mu tracks zino ne activities z'ekibiina mbadde nfiirwa zakabeerawo nga 12 yakafiira abantu za 12 baweddewo mu kika naye teriiwo omuntu gwe mmanyi yali nga nva kuziikirako baagala ate nga mbamanyi oba okitegeera simanyi kyabadde afiirwa essaawa zino ng'omukolo ogutuusa ogwa Big Daddy wange wangaala ssebo yeetala buli wamu omanyi namutala munyage kente Big Daddy obadde otegeeza ki Big Daddy wange wangaala ssebo o maama olamula bulungi obulamu bwange o bana abalala seetaaga naye bakuvuma ebyogero ebingi nze nakuzuula mu kyama kyange tebayinza kukundesa naye omuyimbi wa hip hop togezangako n'oyimba R&B yotulese omusajja adde ayimba ki ntwatwa ayimbidde mu ara ya mayinja nze nyimbye nga ntwatwa Big Daddy wange oba okitegeera essaawa zino ali buli wamu nteekateeka zonna zonna azimanyi naye kiri kyombuuzize kyakakiiko ekisookera ddala lwaki nadde nkugamba nti wano tewaliwo kyakwebaliza katonda kuba ne katonda nesimusiru emugenda okubeera nga muteeka mukaliyoki oyo maze okubba eggwanga mbu ate mumwebaza ekyo tekiriiwo ekifaananyi ekinene sazaneri kyotanakubeera ng'olaba eno soba giyita in focus with Frank Antambi mulezi muli we are focusing Grace oli mwamwerera mvojo okuteeka omusajja mu focus in focus we are focusing on something ekiri emabega w'omukolo guno gwe mulabanga abategesa omukolo gw'ebijolo bano gutaliyo kyoba oŋŋamba yo nsonga lwaki olinakyo gye bayita in focus in focus saawa zino ekiriyo one
abasajja bano n'abakyala bano tubagobereddeko ebbanga mu byobufuzi bya Uganda. Omukulu yennyini Mathias Mpuuga Nsamba politically tabadde nga straight politically abadde balenda kozesa ekigambo ne YouTube ejja kikansolinga ondetera ebizibu abadde ki like he has been a political masturbator. Nga ye mazisa politically sekitegedde kakati jukira DP eyammawo ebyaliyo abadde obadde ogezaako political malaya political prostitute. Nedda ebigambo bya luzungu ndi bivunula olulala gwe wakola ki nakola literature nakola liberal and performing arts tukozesa ebigambo terms ezo ndi zivunula olulala okuva mu DP tebavaamu kyeyagalire eyo group yona yona nga woogiraba abamu bali bafuse bamawale obijjukira bulungi group yali etebusaka kodyuka mbawo okubatwalewa mu seven before that before that go jijukire baso kama ne bavayo even before go jijukire deep yao ya 2011 tugenda mkaluka 2011 jijukire yona yona nga we yali element sezo tezali we za mawo mawo nayo gendo za nayo ugenda yagendo laba tayina cha sigaza ugenda wa mwindi kadiri samsaja watu basi binachiwedde ya sizi ali asigaza chi wongole kisoso onkole naye mbalu nyo msajjo yo mtu chibira ni cha huluka mu bitundu bibiri oshitegera ngatira iza chia galidamu bonabonanga mwe bali nenga tebali good deep ne bad deep ngatwali ali kakati tugenda mukaluka 2022 mugumu tugenda mu 2020 generation leader Robert Chagulanyi Sentamu amazo kubanga yesoro yesuulayo wano katonanga amazo kuwanda kedusu ofuna favor ya abantu from God to the people ni baku blessing that's what happened Robert Chagulanyi Sentamu Robert Chagulanyi Sentamu siye era ne yekenye nyinyi abadde ne kuulumberwa Pascal ya kyogera akabe byaddala sinze mulunje nnyo ntino manya enzungu nyinyi nyonga ze mwogera swan no sinza ali articulate nyonga mu articulate nge ebintu okuva kunjuwa paka wansi no sinze mukuru ennyo mu myaka nedda ebyo nebina all my flaws were ziri naye ekyaddala abantu basima ideology yange basima ideology ye that is the people power movement wetandika people power movement Robert Chagulanyi Sentamu ajja nagamba abantu you know what oba gwe ntambi oba zanire oba ani obwali amanyi gonagona galimu mmwe gwe tusobola okubeera nga tukyuse eggwanga lyaffe tuve mu bintu ebyokwefumba nti there has to be a clique of the brilliant individuals the 12 geniuses abetulina okubeera nga twesiga abagenda okubanga bakyuse eggwanga ne the political elite nedda it has to be you why gwe munansi why gwe munansi kabire constitution bali ekuwa amaanyi ago amaanyi gali mu gwe yegwa tu empower gwa tu charging in fact abantu beba wa bano ba elite samasanyalazi ebaga kujjako ngogwa mukaluka 2022 mu gumu abagwa wabalaba nga tubazza ku masanyalazi nebaga charging abantu abala beba subira mtu basani de kakati eyo movement yo people power movement nebera ya amaanyi yo you understand Robert Chagulanyi Sentamu individual ngo omuntu na changinga effect yo by elections zinga satu nya gende jinja mwiru genda ere kamuli basalirwa basalirwa we bugiri genda aruwa wadri kasiano na, yes yafunira ne bizibu yafuna musajja watu katalu sule mwaka ba itufira na yasini kauma mumbere abantu ne bagamba now amanyi ga fego nagona trust ya fe tujita we have invested it in Robert Chagulanyi Sentamu politics nachuka politics oligwe twaloza ti professor sandi sajja simanyi nina okukiika embuga simanyi nina okukola ki nedda abantu amaanyi gali mubo tegali mu institutions zonna kyovaolaba njogera kuno njogera kuli ebintu binfulongyako bingi kyovaolaba nadde sikkanya na muganda wange John Ssegawa kyayogedde over the weekend John Ssegawa yasuse n'agamba Chagulanyi tumusapootinze nnyo ffe ng'abaganda ffe ng'abakatoliki alina okubeera nga paying allegiance back it doesn't work like that you understand ffe ng'abaganda beba nange ndi muganda nange ndi musajja mukatoliki ffe ng'abaganda ffe ng'abakatoliki ebyo tebiri byonna bituli byonna bituli you understand I can't play that card mugenda kuba Chagulanyi because mukatoliki nedda
Bugenda kuwa chagula nyakolo because Muganda need done, at least not me. Nange, sili kulembe. Kati mnimu abantu aba gala, tususute gundi za wezo, chagula nyagende, aba chine, bambamu chine kubamu. Ba mfoto leleyo because he has to amavivi agenda gasa agende waba kulu nga balina interest za bwendala icho chagana kakati ye badende ruddawa ku kintu kya bantu atwao politics wamalo kuchuka 22 mugumu 22 yao tuingide 22 abakulu nebeso otolayo mu DP DP bloko yabwe nibajja nibabaniriza mu NUP kadi kaso kengo kwatemu abantu olumba gamba nkuita jectinga nnyo na ye Ogambi abakulu bali mu DP nga tebali iyo. Akabonera akalaga nti bali mu DP nga tebali iyo. Tidi eweja. Yes. Abakulu bano bonanga obalaba, obakuba mutochi, wali ni focus. Bali bagenzeke wambabazi, era bavudde ku mau. Webale. Ekikulaga nti emitima jawe. Wadde mau yatunde ekintu. Yalita chaina chalina. In fact bagende wambabazi, nga babuse besi. Nga babuse ne besije. Who does that? Ida ka video sazo kali mu trendinga akwa mukuru kagena ko yiro mukuru ngabiri mugumu ngali mu kuzina dance na mama babazi ali mu kuzina dance na mama babazi kwa bantu bakambya batujana umbetigirizi babu kabesi gat the time yali generational leader at the time nga season ye we bale ne bagenda ho mtu yakachuka wiki biri chesherishe nagambe ebigambe byo ruzungu bibiri political prostitution and political bobagala kwemazisa mbya bufuzi obochitegedde nyawo kachayi ko basenyega noma oyogera oluzungu nange lwesitegera abenzungu zungu banswinswinswi kujja bakiriza kada akuru bayingi cause ba respecting ideologies za NUP ne leader wa NUP they go there mu mitweja benga they are despising the leader the cause the ideology the party na ye they are looking for the people yes ntuli abantu bali we to get touching a base na ye but komiyeo mu parliament so NUP people power as a movement Bobi Wine as a generation leader baba kozesa as a political milk card bachikosa movement alikosa nga political vehicle era because omuvuzi mulungi Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu ajivuga paka mu parliament nibaddayo era balemerero okuddayo abajja mwogo mugendo tebayinako tebakadi bayite bazibawadde togera ku Kasibante Moses togera ku msajja oli owe machindi esabagabo mabike sajja lyabeene obokitegeera n'abalala kibula abamu bakawu ng'omususa esaawa zino abo kati wamala omusajja obayiwayo luutu n'abayiwayo emmotoka n'agivuga n'agizaayo ebeere ng'eno naaki abalala bano we batadde eno ne bagamba you know what akasajja kano esaawa okubba emmotoka emmotoka tulina okugibba tube nga twevuga omusajja engeri gyatuvugamu obulungi ajja kulwanja ku steering ajja kulwanja ku steering tugibubeko bubi tubbe emmotoka eyo kati we bitandikira byonna byonna naye omusajja abavuga yali abamanyi abasinga naye yaba omanyi omuntu omuwa benefit of the doubt abantu bakyuka because leader yenyini naye is an agent of change he has transformed from this life to this life so for him he believes in giving people chances because people have also given him chances another chance obokitegeera kati abakulu baba wa chance baba wadde n'ebitiibwa omukulu wa mwadde leader of opposition imagine leader of opposition kyekitiibwa ekisembayo okubeera ekyamaanyi kyekisooka okuba ekyamaanyi mu opposition wano mu parliament bamuwadde era ne mubulamu bwe bwonna bonna yali bufunye luddawa yabeera mu DP kiki yafunako ekyali kyenkanankana ekyo nothing you understand ate owekitiibwa owekitiibwa kugirako ki owekitiibwa it is something subjective oli wakitiibwa wooli finze toli wakitiibwa gyendi naye leader of opposition whether njagala oba saagala iwe leader of opposition naye abebitiibwa owekitiibwa is tribal yes owa leader of opposition is national yes wonna wonna obalira aluwa biki and owekitiibwa is considered ko oli omuntu akikuwadde kubaffe tugamba yine kibi yalabye muono naye decision ye tetujja muwakanya kubayere tumuwakanya naye nyo leader of opposition kiri constitutional nibakimuwa omukulu aba ali awo ekisanga kye kiggwako ekisooka first half bayingiza second half bayita ekipande Rashford out Garnacho in bamuwata ekitiibwa ekirala commissioner parliament noono omukulu ng'ebintu byonna bisookedde ku ye yali akifunye luddawa
Iwala na wali tachafuna ngako. Ati yali achifunye. Nena nanti ngambi wati ebintu nabisokedde kuye. Te tulabanga ko leader of opposition na jidwayo. Ate nawe bo bukuru. Obulala tenga nayo bulungi. Obo kitegedde ne bamuwa. Kwatabagala anti mune katukatekawo kino. Chagula nchatwagala, achagula nyatwalana. Na yakwadde benawo ne bitiwa. Byo tafuna ngako mu political career yayo. Tuba captain ogufunide mu aseno. Gwese Fabregas. Obo kitegedde. Aseno juwenge ekitiba bwo bozeze mu Barcelona. Chibula Fabregas akomwo mu aseno. Wano no ba analyzing abami ni wano losing de chikupongo mulaba team wache because yamuwa che yamuwa taarifu yamuwa cha dandu ni wantu walala you understand kato mukuru obuzibu atakwata munva eva za kwata mu zezaba na abantu ababulijjo ababwadde mwe na mwe na masanya ababwadde drive ya masanya laze na mwe na bawa masanya laze mukuru ya gamba alwa kantu akatambola aba police basanze supu abanansi mukatale ne bamunywa yagamba ya uta supu abanansi mukatale koli kabisibante yali eko ko embisi waita mukamoli koli kaseka sisinyo gali wale lwagolo sangali ya songululuzu kati wano mukuru ye yakola chi supu abanansi ya mukolati oba ya situlawo se pichi ya abanansi twala se pichi ya uta na muuti kuba se pichi eri waka bamugamba se pichi jikomiye utufumbire mu merenda Wazi la munga ama kumya wese pichi. Jukumi owe tondi. Jukumi owe tondi. Awa mkuru ya siru wese pichi yama nansi mukatari. Kati wa mkuru wa amalo kuata mumba. Onya gaba nangi. Tuwe ya meri ya bantu. Tuwe na kutambuli na kuchino. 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 Singa nkuzibi ikiriza. Chika. Oshitegeda. Mpande emu yuachi. Yuwe chisero. Oduso mzala yuwa kususe nga tuchusa. Aguli. Kakati wa mkuru. Watyo. Ye kenyini nyini yeyetega akategu tibamutega ye nyini ye tripping anagwa okiraba ngo ka defender aganda kulenze wakoze musajja tale to mpira musajja yagunde chiku kati yoyo Matthias ndoza Matthias waliwo attack ejja ngina kusula chigo kati attack yaje wo mukuru we Masaka yeyo yade ina mukuba chigo we malo mulipa bali bane bagamba ha tuino ku musturawo mukuru tuino musturawo kwata jafena diruza fetuzikoze fena tushola kubera nga tukola chi nga tumuvamu so nefuka kola ya America tetuleka mujasa fundi ku lutalo tetumuleka tutwalo mulambo wa ali kati bano banamba bano ba obamba ite ba nevesiru ama ivaga ati tushola kuleka musajja wa fe captain wa fe ochitegira kati lutalo oli mukubera ngo kola chi ngolaba nti banebe yajja nabo era bolaba bibamuli ku rusegira abamu ne muli mu banebe yajja nabo abagezi Kalula wala madamu teacher nambozi madamu teacher obago badongamba nga tujja byakoledde abye mukono nga ne nyumba ji yali munajiwayo nayo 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 nyumba ye wali katale mu chike mukono fawe mukono tujimali yes yajikwata yonayo nanajiwa noop yes nga noop tena afuna wadomu baka nogu no chitegeza yawayo nga nakaluta manyo abanafuna samanya outcomes ina kubera nga gera ko biwa ino yakola oyakwata aliye kamocha nawawo nawawo nga tamanyi oba ajja kubanga ANT kuba kyali kisoboka noja ngo wadde ye chifo yes ne mutafuna mubaka yenna yes so chipeseza mbantu bona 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 abajja abantu bona bona abajja ba deep broke ye yajja at least we can authoritatively say without any fear of contradiction madam that teacher. Madam teacher has played a role to the strategy gaseko otuge namba no banafa abala nofuna microscope ward womuko ba mu focus kumanya nti mnodala omukulu ono contribution ye badde bwetu ku struggle ate yo struggle ye muwadde babi ndikunyonyo de bye muwadde yaji wadde chi wabere ali do opposition ebijambia bibere bitirive nyo java jamugendo okumwebaliza ni Masaka sije byava ebitirive bakutte ba member parliament babili abali mu NUP baba tutti kwebye ebintu wabere dawo obo kitegira so esaba zino kyebade gamba wachimade kwa that background nti waliwo olutalo wakati wabali abagamba nti omusajja omujasi wa phone captain wa fitisola kubanga tumuleka mabega obo kitegira kati kuno okwebaza kuno just chi bachiita bati chuguma zange nti olutalo oluva kwani ayagala okutula ku steering ngomusajja amazo batusa badde yo mukyama ne bagamba kati engeri gyatuvuzeemu kyetaagawe tuba tuddayo tugende nga twevugira kakati esaba zino omusajja emmotoka kati basobola kubanga bagifuna nga bali balowooza nga bagifunira muli munda bagambe kanaffe katufune emmotoka eyaffe tuve naffe nga tuvuga kakati they are going to create a front or an alliance or a party bagenda sokajiita front because bakolera party twaluga mamuveyo tugende
mukaluru sawen. Aha. So whatever they are going to call it, naye they are going to create something. Chini kubanga chiba gatanga yasiza wam, abamunga yebava wona wona wam, na wamba inako influence. Obo chitegeera. Baberenga baloza nti okay. Kajuki yonte bachaddayo okwesa za beswaziza nnyo banansa abanabide mu maaso na era omukaluka utasola kubanga jja busera kakati kino kyoli mukubira ngo olaba na bakaboli mukubira ngo olaba basinga bali embattled bafunye abirenga bali ku lusegererwe then bayiye balabe jajja mwami ono anasola kubira nga atongera mu ekintu bakolera jajja mwami timu ya jaja mwami kati ekibuzo ogundi yakubuziza madam teacher ono mwagala nnyo madam teacher yagambye nti twali tumanyi je tukasuka amayinja nga tulina abantu abo faba kasuka amayinja ewo mulabe waffe kale saba zino wembalaba nga twali tukasuka amayinja boje baze je baze ife tukasuka tukasuka amayinja togamba nti oyo ndabyo okubye jinja afe yo je tukasuka je tumanyi yo je tukasuka Jetumanyi, jetuata ndeke wakasu. Ata waino ba wakasuka, nije wakasukida. Tuwaino ba wapate ya kusatu. Ubo chitegida. Kati mwemufu dene mfewa wade wakasuka mayenje. Woli, ya tutuwa lilebi ya fe. Chitafebe ya tulekeda. Mwateke, wateke, wanimute ndeke wakasuka mayenje. Mwemulabe wa fe, ya tutuwa lilebi intu ya fe, ya natatabi ya tulekeda. Kakati ate guwoli wa atate, ili mchikomera. Jinja weliba rize. Ogenda kunne nyanti ah ndabi tukasukanze muganda wa Elisabu nzali eno nedda obo kitegira oguma bugundi so abakulu bano mu front ya ojwagenda kubanga bakolo ba alliance wa whichever bayino making sure nti wali wajja okusesa obo kitegira kakati ekyo kusatu ekisembera nga ni ku nsonga eyo checha hane kigazi muko kiriwa Ne waliwo politics atandise okubanga akoma ayituze tumwogerako wantumwiseko tumwiseko katono politics eyaliwo mu 58 paka 66 tribal politics oyo wa Benedicto Kiwanuka wa DP eyagamba nti nze DP twagala ebiringa ina national face yana wandika gundi declaration eyagwe mmengo mmengo nga yeyagala Buganda eyawamu nga yo nga yeyawudde wamu oli ayagala Uganda you can try to building up for independence 1962 obuzibu ne bujja abali mu the main establishment at the time ne batandika okusaasaanya propaganda ku Benedicto Kiwanuka nga watayagala bwa kabaka nga we yayisiza kabaka maso na biki byonna byonna okubeera nga bamuttira erinnya wano nga tugenda mu kalulu ka 1961 aka legislative assembly Beni bakimukola bakikola Beni ne bamugamba tayagala kabaka tayagala kabaka avuma kabaka ayisiza mu kabaka amaaso ate woyogera bw'otyo ndabanga ne Bobi Wine oba n'abantu buli babuuza omutanda aliwa bannaye avumye kabaka omubuuza ngani bani tumuyisiza mu kabaka gwe toli mutuweketeke toli muwakitiibwa tokkirizibwa kubuuza kabaka kabaka afuga bakitiibwa nabateketeke bokka bafuga baganda 61 akalulu katuuka bamaze okukola propaganda yenayina abali bawagira DP at a time abali loyo bagenze mu masamba gaabwe bagatemyetemye violence asooka ddala mu byobufuzi akoleba kabaka yekka akoleba kabaka yekka violence asooka mu byobufuzi bya Uganda it was from kabaka yekka because abantu abali balemedde ku kyabbeeni bagenda amaka gaabwe ne bagookya bagenda nga masamba gaabwe ne batematema buli kimu ekiri awo bagana ogenda okubaziikirangako na buli kimu nga baagala bave ku Benedicto Kiwanuka tugenda mu kalulu ka 1961 mu July Benedicto Kiwanuka amidst of all the intimidation that happened akalu akawangulira waggulu mu bifo mu ba MPs abiri mu omu abali besimbye mu Buganda yabangulako ebifo 20 Abiri muomu? Yes. Na wangu laka abi? Ya, yeah, abiri. Ngaya isa bubi kabaka yeka. It was between deep, not, kabaka yeka nunga yete yesimbi yeo. Na yenga tayagala bagene mkaluru wako. Obo chitegira. Okay. Kada kalukalu between DP and UPC. UPC mkaluru kona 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 nga tubaziba member parliament. UPC F-35, DP F-45. Ila DP nesinga kaluru. Benedicto Kiwanuka nabira first prime minister. Obo chitegira. Nabira chief minister, first prime minister. Kati abatamanyi legislative assembly sawo jibalenga parliament obo chitegera kakati olo the protectorate the British batuteka teko genda mu bwetwaze mu 1962
kati awe kabaka establishment yegamba olaba kasajja kano tukakube ne kagana ne kagana kafuse kalidovo kafuse ka prime minister singa tukiriza kagenda wambo obuganda singa tukiriza nikabiranga kikatu ku independence nakaina executive orders tujja kubana chintu chana chonna kati kibakola kabaka yeka esimu evuga egenda wani simani bwete obote obote UPC obote na duka zangu obote mkaruka nako kana akadipi na UPC uyabereranga kubukulembe kubudala yayogeranga statement ye I'm going to crush the kingdom urabe nti muganda bichi ngenda busanyawo ngenda busanyawo naye akaruwe kagwa ate yakubirwe simu aje era wagenda bagamba meeting eyo yasula nokusula it was a transnight meeting paka kumacha bwete na agamba sekabaka mutese sawa zino wakole bwete yali amanyi politics na mugamba wakole ensobi ate nakola ensobi iki olunaku lwavaayo noyagala boycotting akalulu noyagala abantu bave mu kasajja wakongera maanyi esaba zino kinzo kubanga chiri tuleto okwendeza maanyi gaako katukuze tutya tukoze tutya tukola alliance kati alliance uba in marriage nevaawo wakati wa UPC ne kabaka ika as a movement kabaka ika tesoka kubera party ajanga movement ngalaba zino zi TDA obochitegeera kati bagenda mu meeting eyo ne bakwe bakiriziganyako guyagala chinze njagala chi odo sa tokwatire mu komutesa musana meeting eyo bulema sababu yayagala mutesa agamba nze njagala bera president ko bwete nsina buzibu njagala bera prime minister naye bwete nga yo bulambo bonna yali agala noba uli prime minister nga gwa in executive orders obo kitegera olaba nga ekiri Russia Putin asobola kuja president nga amanyi gala president prime minister nga amanyi okitegera kati ne bakiza nyawo naye ne bagamba katuino kituino okukola tulina okusaba obuli omufuzi ow'amatwale akalutukaddemu kano kebali bawambye jukira ba MPs abiri mbabiri ko fabiri mu biri mu Buganda abiri mu omu bali wa DP kakati yaga tugeetu saba kalulu aka tukaddemu ne bakonvinsinga ne batekawo terms zaabwe jukira even the protectorate the British protectorate ite yagala Beni olwa Catholicism bali ba Anglicans ya terms zonazo nangayo za setting ya meeting eyo omuzungu yazikiriza kati bwe DP ne Beni bali against bino wamanga they are playing against odzili against one the protectorate yenyini two the Anglican Church three the Menge establishment four UPC nga UPC mu meeting eyo ne bagamba nti kisoka ababaka abagenda okuva mu Buganda bagenda kulonda ba indirectly okuva mu lukiiko kakati bonna ababaka bali amaze okubeera nga bayitamu ne balabanga kano kabaka bakolera olaba webazanya bwegundi ebazanya DP era bagenda ogenda mu kalulu bwe kati ne bakamukuba ne bakamukuba bulungi nnyo ate awo n'afuuka leader of opposition era is the first prime minister and is also the first leader of opposition Benedicto Chiwanuka ne bakamukuba tugenze mu independence Mutesa ya president prime minister yani Milton Obote waite emyaka just ena Milton Obote neyefulira mu kitinga embazi awo byaliko ebyegundi ebyali bigenti mugenda mu kalulu ofuka bufusi yao tebanateekawo byakalulu nti myaka etaano bemeka tewali Obote ne yefusiza mu kitinga ng'embazzi n'awamba ekintu n'akyusa constitution nga we yali n'awangangusa kabaka naye nga kabaka Mutesa baamugamba tosobola kukola marriage na musota omusota gwamubojja obuganda ne bugibwawo ba kingdom ne gibwawo Obote yeyo gundi tutambulira mpaka nakati obo paka yaba restoring 1993 nenga Benedicto Chiwanuka yabaleetera okubeera nti nno bamira amakiro bakola alliance n'omuntu yali omubi yali Obote kakati lwaki mbadde nkuleetera history oyo esaba zinakigenda mu maaso nti in a bid of okwagala okukuba Kyagulanyi ne institution yegaseeko at least for the signs we are seeing they are dragging the institution no it's even itself I can't say that I will why the main establishment tugende ku media what do they have as their media
BBS, CBS. What happened to the Nambozes? Hama nauli debi ndu vya Nambozes mboba mkoba. Bitufu? Yeka. Nabalala. If you are against their man, you're going to be pushed out. You understand? Echo kubidi. Ebya dala. Mengo as an establishment. If this conflict, bali bagala okubeera neutral. Bali bade bazanya the referee's card. Referee nga tali mukajozi munda. Nga kabira nga koko. Mwaga manga Ferguson yabanga ne ba referee ba Howard Webb nga balina obujozi munda mu abasani nga temukkiriza nti tubakuba. Bayongeranga mwezi dachi Kenya. Jukira VR ite nagi. Penalty Vanessa kasaye sura. Obochitegeera. Kakati bro lwe bali balina okuzanya libadi ya kitawuluzi. Kitawuluza. Bano bonna bonna babo. But you've shown all the signs. Nti omazokulondako goyino kubanga okola ki. The last sign will be on the 25th, on the 21st. Already it has manifested. Has he denied that I won't participate? Okay. Do you still have any benefit of the doubt until there will be a change? So, amidst of what has been exchanged? So for 21st talk, it will mark a new beginning. Definitely. Of KY politics. KY politics. Kakati yao, tuino kujukira kwa mu history. Tula amade nze, njagade nyomu bajukizi. Historia yego yangu nyimiliza ya vamu bichi. Biya vamu fena fetu wakala kubanga tubigenda. Ya tubidam. It might also happen. If that card is played, kubanga. Nga bendikto ya ina manyi gabandu. Nilo batichagula nyiseta ma ina manyi gabandu. Incision zine mwene gata meka ni mwene gata meko kwa galo kubanga mmokuba. Tichike na kurobila bantu wali kubila nga bamu intrastinze muna manyi gabandu. Watenga bibasala uwe, wibagenda mkabalo tuwali nibatekamu. Nibasigamba yoyo wafi. Tebichi aliko biri. Tigundi alagide. Tebichi aliko nze mkubuli ya katona mguru. Edaba wangu ya kukadi ya enso. Ebya fe. Songa sema songa. Ayayaya. Enako zine songa sema songa. Bakubakaruru. Nyoko ya wangu latia machindi. Yeti ya wangu la wangu songa sema songa. Kakati. Egundi ya wangu latia. Ola msajia bakabazi guruka. Waninakawa. Obasa nyonye nakawa. Yadako. So that card of tribe, card of religion, it would have played. Net dynamics of politics, every day as it should say. Abasajja wafiba ino kubeda nga updating a software, wachari kupenti ya muna inyeyo. Politics chagula nyamuchusi za landscape yae. Akachika ako, tuka rodeko. Tulava, muka ako ne mabike, DP block. Ye gamba ye kutudeku nupu. Tulaba Bijirwa, Eastern Revolutionary Front. Ye kutudeku nupu. Betu jane tusoba mukachiko kana katiki kumukolo. All these are rewarded. Nevi febuyo mkule mbeze mkutegeka. Katato ulidomu tuwa gamba. Tuise president uwe chibi na napoli mungu. Lenze ekulagachi kubantuba. Ekulaganti ni gweba ise simusiru. Chona byoyogedde bitufu, so it cannot be part of that. Ekirala, abo bonna bongambe abekutudde, what has been their contribution to the struggle? What is Mukaku's contribution to struggle sawa zino? Ntu abaye kutuddeko, chabulu ya chirese NUP naked, nothing. What has been Bijirwa's contribution to the struggle? Nothing. Obo chitegeera? It could not be nothing. Na ye, chenyinza okulaba. From the time we bami wa card, baringa we kutula kuda atide, buri atafu na card yano. They have, tewe wale contribution yoyo natoli mbabantu, basajja boku batida yomo gongo, bijirwa, mukaku, mbwa, ngonga mbani mukaku yavude, ya besaze ku NUP ba ne tulabienyo, nothing. Kabagenderi, basanya their politics, bili abiri mukaga, ballot yejo kulamula. What is better? Them leaving or staying to antagonize? They leaving. Leaving is better. Better, but also the way they've left too. I don't think they're going to yield any results whatsoever. Yes. Okay. Tulaba Brenda Nabu Kenya. Yes. Avaya gamba banaye banzomye kulai na apweyo. Na yeza siriko. Brenda Nabu Kenya. Mbadesi na kufuna mukisa kumulabanga. Interview kujira bakonga ayogera. But you have heard. Mpulide bubulizi. But yomuku bemanya abekinyu kyomukulu. Yebe mukubemanya abekinyu kyomukulu. Era
na wetu genda awo kuisi jengendo kusomere yabaganya okuteka ke mikono yo mukubaliko tanateka ko okay kakati awo abiri mulomo sema bagome staja ambale twagamba ndi abiri mulomo tugenda ba Masaka ati batu yise fetu jagenda tugenda ngawa na maulire tulina okutwata tetwagala muntu aveyo agamenti nega nanga nobukuwa butonyere twagala bujulizi yabufuna buli anayimya nagamba banaye katugamba ono bwati we yasazeewo ate okusalawo kwe dembe lye kitufu tetugenda gamba ntubatisa tisa tetulina ola kitufu tetuletera bulete zibantu abagenya babaddeyo ono nono era yayogedde bwati ne bwati byayogedde bitegeeza ki nga tugenda ku kirala yes tugenda ku sensha emikono gikyaganya okuwera emikono baagala kujibba abamu balina obusonga bwe bwekwasa ab'emikono waliwo abantu abadde bamanyikiddwa nga bamaanyi ku opposition batandise okwogera ebirimi ffe ng'abaganda tetusobola kujjamu muganda munnaffe oyo yabadde ensereko yegambye nze toyinza kulaba nsereko owo waaki ng'ajja mu mpuuga teyayogedde nga ffe ng'abaganda naye kati ffe tulina focus tulina lensi tusobola to decipher the message tetugitegeera tulaba omukulu owa Bugiri bazaalirwa ye ng'agamba ate emikono munoonya gyaki bino byappa temuli makulu tigamba naye omukulu ono nga aba akyusiza nnyo olutambi kyekyamukyusa omukulu tweyongerayo awo Ssemujunganda tumanyi bano abasajja ababadde basinga okuvumirira pulezidenti Museveni ku nguzi agamba naye ku luno ekintu kino webanga nguzi omusango nenaabiza engalo bannaye sibiriimu nze sibiriimu sisobola gusala gumuzitoweredde tukawei kiringa okusanga ntambi ng'agamba omusango omusajja omugezi tayinza kugamba nti bino bimususa okutegeera okugyako nga tekyategeezaebirala ng'omuntu sooka otukubire mukko ku lenza awo njagala owuliriza akantu kano oyinza ogamba mukulu bamusaze bamulimbi kateekawo ku mike yo nga Ssemujuni wezaalibadde nga tezaayisibwa paalamenti tulina amateeka agatufuga ku nkomerero yaago galina gye bayita code of conduct bwojjawo ensonga oba erimu wa luganda oba erimu wa mukwano code of conduct zigamba nti gwe ngotegeeza paalamenti ensonga eno sijja kusobola kugitambuza bulungi omu kwawe bavunaana mukwano gwange okumala ebbanga ddene kyenaga ndiba naye munsonyiwe sijja kusobola kubeera mwenkanya mu nsonga eno ngenda kugibeera bwerwayo paalamenti yona nibwe naateekako emikono ogwange tegujja kubaako neri banagiteesaako mu paalamenti sigenda kubeerayo ku lwoyo ensonga kyekyo njagala buli omu akiwa ekitiibwa nze siinaayo obujulizi bulaga nti sente zino zaali mu bajeti ya 2021-2022 obujulizi obuvamu mu komiti bulaga nti zaali mu bajeti ya 2022-2023 kakati abo bagamba nti zaagabibwa luli batuyambyeko batuwa obujulizi kuba obujulizi obuliwo bulaga nti zaali mu 2023 ayina obujulizi bwa 2022 abutuleetere sokoleke Ssemujju ye ng'omusajja omugezi bwe nsoma mu byayogedde amanyi omusango gye gunaggwera naye alina interest ye ng'omuntu singa abantu bakiikirira oba eggwanga oba n'amagezi ge kyetubenefiitingamu ye alinga agamba bannaye zannero bamuleetedde entambi zannero alemeddwa okusalawo aba akoze ensobi ki ekisookera ddala mu statements waki mbadde njagala nkazannye bwentyo atugambye natusomera n'amateeka ge bateekawo oba olina interest mu kintu okidde ebbali it is understandable but on the other hand akulaga mbw ate ali mu kubanga asaba bujulizi ate newana agamba oba yazitwala oba teyazitwala kwegamba okugulu okumu kuli eno kukola kuli eno if you are not conflicting loyalty ku nsonga eyo tosaba bujulizi ate obujulizi obeera osaba bwaki nti abalina obujulizi nti yayita mu bajeti ya 2022 tubwetaaga then for oyabukuwa then for what yet you saying kwokidde ebbali that is contradiction number one contradiction number two ebyaddala zanero ekiba twagala kukyusa ggwanga uganda waliwo ebintu ebimu tulina okuba nga tusaddaaka
Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency Principal wa NUP. Abadde mwerufu nnyo ku nsonga y'okuba we yatandika n'agamba sisuubirayo ate nga ge mazima sisuubirayo nti newaddewo omuntu yenna ansinga okwagala mpuuga. Y'ensonga lwaki mu bantu bonna bonna be nalina namwesiga nze nga nze ne mulonda ku kifo kino ne mulonda ne ku kifo kiri. Enkolagana eyo eya Robert Kyagulanyi Ssentamu ne generosity gye extending eri mpuuga esinga ne ya Ssemujju gy'agamba ewa mpuuga. But we all know Ssemujju ne Mpuuga si baluganda nti they are blood related. They are political friends. But ono asalawo n'okuyita nawo mu mukwano ogwo ogwandibadde casual n'aguwa pillars endala nti n'akuwa obukulu kino na kino kitegeeza abaakola ki abaakwagala. Ssemujju wayogera mbu nno muganda wange biki abanga insinuating nti oli teyali muganda we n'oli yali muganda we naye ensonga eyajja as leadership olina okubeera ng'esaba nga tuli beerufu titwagala kutereeza ggwanga lyaffe nga w'obeera ewaka zaneru omwana n'asobya ne bamukuloopera asobezza kati nga ffe abasajja abaganda abali traditional baafrika abali traditional ebiseera ebimujjayo n'ekisapa tuba omuzingoonyo ogunjula omwana sigamba nti oba tomwagala obeera omwagala naye waliwo ensobi gy'okola ngaomuntu alina okubeera apanishingibwa nga waliwo amateeka mu nsi ogenda kukola ekisobo kyo nakutwale ku polisi bakutwale mu kooti okusinga ogenda either oliwe oba osavinge ye oda y'ensi kwe tubeera nga tutambulira kati Ssemujju ŋŋanda watugamba ensonga eyo n'agamba nti nze wano muganda wange sisobola na interest yet you are the same person ebimu ku bibadde bisinga okwagaza abantu honorable Ssemujju nga nange muntu alidde nakadera ze nkyamwagala there is no love lost oba kitegeera naye the contradiction wano weyeesanze nti abadde alina ekimutambulirako y'omusajja abadde avuddeyo ng'ali highly consistent abadde highly consistent mu kuteekawo twandikuyise kutya ku muntu okumuteekako eryanyi lyonna lyonna abeere accountable eri eggwanga abadde highly consistent ku kusaba accountability ku buli office n'omulabyeko tumulabyeko ku talk shows ezimu ng'alina ba general and waters them down definitely. He can't be the same man who has watered down everyone. Yes. And fails on such a simple explanatory matter. Definitely. The principle, if we are following the principality here is everyone to be accountable. Nadala, kukulia kwensimbi kwegwanga, lisoro kubedanga ligenda mumaso. You cannot tell us that you're going to apply the same this principality ku bantu abamu, then kubalala. Kubabo baleke. Ochileke. Atenga. Buli olaba talk show nga kuliko omuntu yenna ng'alina Ssemujju, you are ready for showdown. Definitely. He is not one of the people who just coils n'agenda. Definitely. Why is he coiling now? Kikyafunda. Kyakoyiringa ekisooka in focus. In focus. Nkunyonyodde nti kino kisuka kubeera mbu nono mukwano gwange sijja. Kwano olina yali muganda we yali mukwano gwe Robert Kyagulanyi naye yagamba kula leadership neggwanga ugenda mu maaso kino bakoze kikyamu. Zanero kye mwerabidde eno ensonga y'okulya ssente kuno okw'omukulu sukaali gwe bamukwatira ku matama joni joni yes papa you eat sugar no papa open your mouth. Ensonga eyo bantu bangi abalinganga honorable Mpuuga abatanna bakubeera exposed. Exposure ya Mpuuga ejja after 2 years kitegeeza senga tewaliwo bakalabakalaba bawatchmen abatambula ekiro ne torch tebaalirabye mu kampeni gye bayita bagita ki parliamentary exhibition. Yes. Senga tebaaliwo kino kyaligenze bugenze kiba kitegeeza waliwo ebintu ebirala bingi nnyo ebigenda oba ebibadde bigenze naye nga abamu ku ba actors baabyo be bano b'olaba aboogera mu birimi be bano b'olaba abaganya okwapaininga their signatures ku kyo naye nga just ennaku zaabwe ana tezinnaggwayotezinnatuuka so buli omu agamba because we all knew we were all forced to believe that Mpuuga was one of the most honest and people are by holding integrity ya waggulu naffe kenyini nyini naffe twenenyeza eggwanga kuba gwe kenyini wampita nitukola show number netumwebaza twebaza did we ever know nti no
emabegako mu January 2022 yalina kye yali yakola. We didn't know that. We gave him all the credit when it was due. Kitegeeza ne kuba baka abetulaba betulabira aguntu bayinensa. Maybe we have to hold on to time. We might see others abayinzo kubira exposed nga mpuga we yayambuddwa. Kiba kitegeeza nti oli abalamu n'agamba nze ngutekeko. Jukira bagamba gwe wabba naye kasatuwebaka nti ogutaddeko kiringanga oba ojjukira princess omukyalo ono yani na ono wettaka Namuganza Namuganza bajja okwa pendinga signature yagamba nagamba bannanga nze nzize kuteyakwa mukono guno olw'ensonga omukulu oyo nga kyali level position nanga we nali ninda bera censored nga ndi sitaka between a rock and a hard place. Yabagamba mujje mutekeko mukyalo ono tulina okubanga tumuteeka wali anyonyola kana nakatano. Bentandaalo. Tulina okuba entandaalo. Nga mmanyimbu nangamba okukuba entandaalo ye mulamu bitya. Kanange nzize. Oba kitegeera. Kiba kitegeeza buli ateekako omukono. Oli akamanyi ng'akoza n'owebbwa. Bino tugamba before you report anything, ensure you are clean enough. Weebale nnyo. Bagiyita maximum law of equity. Kakati tuyinza okudda wano Ssemujju ng'amukogeza birimi bino omuganda wange yeekweka mu kino bikyekweka mu kiri nga naye is one of the beneficiaries of such awards oba kitegedde ekyo kyekibeera it extends to also Nsereko wanaye ayogera byebimu nze banda babatya Nsereko muzukulu wa Namwama eyeddira ekkobe nga nzajja yejjambiye egenda okutemako omutwe gwa Nsamba oba okitegeera this issue isn't about blood relation. Is it about friendship? Is it about clans? It is about the wrong and the right. If we've come out as a society and a civic zafe or government corruption is a vice, you know, pushed and kicked out of the country, it doesn't depend or it doesn't matter who has done it. Whether Muganda, whether your friend, whether your brother, HB, Chibeda Chibi. As leaders abo betekamu amaanyi gaffe nitugaye nitubalonda abere nga batuteekerateekera eggwanga be bantu abandi badde basembayo okuzannya cards ezo so also Nsereko naye agendanga Ssemujju wali ate Ssegona naye alina omukolo ogumu gwe yabaddeko yes naye nga byayogera siye musajja wange oli eyamiza abantu panado ananaagira beebamu bonna bonna kakiriki keekamu abali mu paalamenti naye nga paalamenti bya busuubuzi gye bali okunanaagira kususu kuba kujja kubanga kusukka nga bya busuubuzi gye bali byebabaka Ssegona nti obeera oli wano n'owulira nti omusajja yabaddeko washing bay kwali bakanaabe ne babba ensimbi ze ezabadde mu kisawo bukadde nga 16 ogamba omukulu yabadde azitwalawa yabadde azijjawa oba okitegeera tulina baganda baffe abali mu politics wano naye ng'ebyaddala bali mu bya busuubuzi kakati bizinensi yabwe eri mu kubanga ekubwa balina okubanga bagiprotectinga at all costs. They don't want to set a precedent. Nze kyendaba mu mbeera eno. Kino ekintu kirina ate okwongera abantu bonna abakkiririza mu Bobi Wine obwesige. Nga kiri ky'ogambye nti w'ofungula munno, beera reddendi naye balikola ki? Bali kufungula. Amaanyi abasajja wano ge bakozesezza okwedifendinga. If what we have been hearing ku nyumba z'aba Bobi Wine ku biki, senga baabikubadda ku mmeeza. Kituufu. Kuba bandibadde. Batuuse ku kisenge ekisembayo naye olaba up to now yes. Tebannakikola naye nga luli babadde boogera omuntu asimbye nyumba omuntu agenze alinyenyonyi senga babadde babulina Ssenyonyi yafuna bilioni weziti okuva kuba mutulaki yandibadde bivaayo mukaseera kennyini akatufu ak'okufuumula enfuufu amazima galiwawo okutuuka galinnya siteya galinnya madaala amazima obulimba bulinnya lift. Amazima galiwawo okutuuka negamaane gatuuka kwanze wensoma mu mbeera eno yonna ine focus. These people couldn't be squeezed to the wall to the maximum. Ne bagaana okuggyayo kaadi nga wabawaaki. Yes. Olaba batuuse n'okuggyayo kaadi nti byayisibwa naye nga temusomye. Byayisibwa luli. If they had any opportunity. Anything. Anything. Ekiyinza blackmailing omuntu nga temaze. Boy, yeno time yandibaddeyo okukiggyayo. So nze nga atunulira Bobi Wine ne politics we nyongera okumwesiga. Ne ngamba owaayi. Nga w'ogambye tofuumuula nfuufu ng'okimanyi basobola okugikufuumulira kuba beekutte ku bintu bingi eby'okwefuumula abo basiyazi bwe bakola embaga
embaga bazikoze season yeno sende ziba mu government obakola nopu mukusoka that is part of Baganda watadde mu abalala banateba kuba Buganda tebagala kabaka bande bagala gwe gamba okufumuka kuno okwenfufu kubadde kumala bomazi okujjaya amazima gonna kitufu anyway tudawa tugendewa ne ekavwa Kamocha. Yes. Noop School of Leadership. Yes. Nabadde olunaku olwa jjo. Ekisookera ddala nsaba okutwala omukisa guno okusaasira ku maama waffe Zadriga. Zadriga yafiriddwa. Zadriga yafiriddwa mutabani we. Kibi nnyo. Yafuna accident ku lwokutaano mutabani we. Olunaku olwa jjo akawungeezi yafudde. Ekyennaku nabaddewo nalengeddwa omukyalo oyo. Dr. Zadriga. Ngali mu meeting eyo. Webadde bali mu kutulambuza. She was enthusiastic. Ngana okusomesa asomesa. Ne waliwo namulabidde mukazi wattu oba kyabadde kyebikkiro. Ng'alinganga ali mu nsi endala. Around 7-8. Kati olaba niyo oyo gwana mufanani. Ate olaba Dr. Zadriga. Mukyala akuzze. So you need support. You need support of your kids. Definitely. Ira unamula bi namula ya mingadi asumagira asumagira asumagira. Mlete la bibi la bibi. Kilo no bido ozo. Biori ne riyo muntu wo. Kadi wenala ya message nonge isa kaunge. Nenzi jukira mba at that moment unamula bi deba minga tuliao. Unga tuli mkwanveiri inge chintu chino. Ne wa iswa mfumbiro na iba ambia ino mwadde. Alidi ya jari oblambwe. Ne tuongelo kubanga tumuteka msala. Nti kyennyamiza ate kizaamu amaanyi nti Baganda baffe bano amidst of struggles abayitamu eziri personal ate beewaayo nnyo okubeera nti no bajja babereka ettaffaali lye bongera ku nkyukakyuka eya Uganda. Those are the people abanneegombesa oba okitegeera mu kaseera kano nga waliwo bannaffe abeenoonyeza ebyabwe mu nkyukakyuka. Kale kibi nnyo. What does it speak of Noop? Yes. Okuteekawo School of Leadership. Noop eno baji painting anya kifananyi eyo wevu akalwe kanagwa ngegwawo tugenda tukabira abiri mukaga ngateriwo Noop ebintu byekola bya byafayo ye party singe ekitebe ekinene mugwanga wano the youngest party so far je tumanyiko wadwaliyo ze bawandisize ndala na ye ebintu byekola mu politics bila ganti si bya kukoma ku muntu omu ekisokera ddala if it's about kusoma kifananyi kinene nnyo gye tulaga mu kaseera kano ngaliwo bannaffe abalina kadi gye bazannya mu byobufuzi eyagala okuba ye Museveni edisikwediti nga abalala eyobuteeketeeke eyobuteeketeeke eyobuyivu omanyi ffe ng'abayivu we bali batusomesa ebyobufuzi Professor Mazrui yatugamba nti nno tambi wachi oyogera bwotyo tambi olinyiddwako empewo z'omuntu omu oba mpewo z'emasaka zinnonyi kati okadi badde bagizannya nnyo kati omanyi abo tebategera bya bufuzi singa bafuna ku mukisa okutendekebwako mu by'obufuzi ensonga ezo bali batekikola kisajja kikulu omanyi waliwo olugero olugamba nti simanyi sireke zaake nga newuwe yaleseeyo omuliro omusajja oli agereesa kwe gamba noolabira ddala nga gwe zanero waabwe oli wewe kati NUP kiyasazeewo yagambe you know what engeri gye twali twafuna amaka gali amalala amanene nga namaka amakadde nga wayogedde wali nti Honorable Nambozi yawaayo amaka ge gabangakola emirimu noono yali yagawaayo dda naye okusinga okugenda because tebabaddewo nyo activities adde eri kwedda office adda nnyo eri okabirewo ebbanguliro erigenda okubeera nga libangula abagala ogenda okuyingira mu byobufuzi ebigenda okuba nga biteekawo enkyukakyuka n'abali mu byobufuzi naye nga tebafuna kubangulirwa okwo olumu tuyigira ku mulimu era waliwo slogan egamba NUP gyekozesa ennyo each one teach one era abagenda okubeera nga basomesa muvudde ku balala ababikengukamu ne ba MPs esaawa zino basobola okujja ne basomesa ku baana wano bakansala n'okusinga ddala ebintu bibiri constitutionalism ne civic education oba political education ebyo ebirenga bisomeserwa mu kaseera kennyini naggambako wano last year neggamba nti President Museveni
kubimu kubiyatukolo ubiye nyo at his own advantage. Yajjawo political education, najjawo ne civic education. Na kunyumizila kwa muno constitution ya Uganda, abaji framing, bali bate setese. Nge ino kuwe rangi, wanyisi wa mnye mezenja ulozo neziliroko. Kupilinga tujitegela. Kwa kati omusajja asobola kutaputira etteeka kasalanika subsection C article A ya constitution nyinge wapa wabuze dda mu luzungu ne wano bali bagambye ti buli lulimi constitution yabidenga bajivunula kyagaani bukolebwa nga olaba bible society weko tumutawa manyiti yokana mu Yeremia yameka kiri bwekiti ne constitution kyali bwekiti kakati obo denyinza abantu okumanya eddembe lyabwe batukwata aido wano olinaga oli aido ni bakutwa teri omusango mbu bakute obo oli kirere se kuki nyizo okuba aido nga ndowoze ogenda kutegera ndende ndi aido teri musango gwa aido ne batukwatanga aida ndi disorderly ndi kuki who is determining that I'm disorderly he could be here thinking out loud mutwega ngamba dilo chijenzi we bale nyonga wo vira ogenda funa akawumbi ko kam oyina gamba yo yo ai to inachokola waliwo abaka okola nabanga nima state of the nation address waberanga abaka abaka meba Nenga balozi. Bali wabagamba akagawazukusiza. Obadde okola chinga I was thinking for my country. I was meditating. Ochitegeera. Kakati NUP yasazeewo biringa egenda kusomesa abantu abali interested. Okubanga bamanya ku bintu ng'ebyo rule of law, constitutional law, civil education nina playing a role chinga the citizen. Then nina playing namanya mateka ki nsobola okubeera nti no fenafena as a generation tubeera educated ku bintu ebimu naddala bannaffe abamu byebadde basinga okutukozesaako okwagala okutukkakkanya n'okutussa wansi tambi njagala tumalirize ekyo kyade kirungi nnyo nopu kyeyakoze yes. Sensa motion emikono do you see it succeed it might not kubanga mbadde nkunyonnyoddemu wali nti ababaka abasinga obungi abagendayo kubanga basavi nga bawa services eriggwanga batono bakulu batu kubaka betulina ebitaano mu plus abasinga bagenda kubyabwe kale omuntu nga yagenda kubyabwe naddala nga byabusuubuzi tayinza kuvaamu munne wano oba sinakindi nga naye yali akikozeeko kko kakati awo kiba kizibu nnyo okubeera nti no omubaka agenda kuba afuna emikono naye ekirungi kyayo kyakyo nti ya fightinze kozi ye ensi etegedde baani abatakkiriziganya na buli bwanguzi baani abali nabo so benefits ezirimu nti wano bayinza okugamba mu mateeka mu biki buki but at least ensi etegedde anaayimiridde ku buli bwenguzi n'atabuyimiriddeeko nga wetugenda mu kalulu oli omukyala Veronica webukoma nsimbi yatuka n'atugamba ntugaba bannange nzibe na signings nadde sibimanyi ng'ate alina mukulimba okwenkukunala shadow cabinet tagibeeranga namu taate oba okitegeera n'avayo kati kitegeeza yeyambulira balonzi be akalulu kagenda kukwatamu wanabaka kutemuza zimu ku miracles zenjo okujja witness about zezo nenga banja batasayininze olw'ensonga zaabwe wanaonda baba segirinyo of course mulwadde segirinya mulwadde kazibwe bashiri yereke kukitebeda kya kike ensonga ze twazitegeera matovu kyalisi we busiro tannaba kakembo mayiko mbate kamwa tannaba akayima musoke enseeko tebandeke kyalisi kitegeereke ka mukwano gwa mukulu Simba Fred tannaba nabo Kenya Brenda gobado ngamba musimanyi biki era biki biki tannaba sekitoleko Robert tannaba Kagabo Twaha kitegeerekeka nakabuye Juliet Kakande kitegeerekeka Abedi Bwanika hohoho ono ye tasobola kusala gwa kibira Sazi Godfrey kitegeerekeka Nalule Aisha Kabanda yii ni Aisha waffe Aisha ya sainizi tannaba watannaba bulu tannaba tukoledde sho tunaba kutegeera tannaba abagala Joyce Ntwatwa tannaba Sibanyana Alan no yataja saini Mshamzi David Karwanga Rubeka Medadi Segona bakyetegereza nsonga katulinde kubade tusoa gamate banna bango budde bukyaliyo kale so bakyetegereza nsonga kale olako olwalero omanyo okuyimba akayimba ka happy birthday yes nina gwenyagalo yimbira ku happy birthday bamuyita Penny Masavu Merere Penny Masavu Merere Penny Masavu atenga goje kale ruyimbe happy birthday Penny happy birthday Penny
Happy birthday, baby Penny. Masafu mere. Masafu atega gocha. Happy birthday, Penny. Tulinze kutubulira nno myaka. Tulinze kutubulira myaka ejaddala. Naye kyonna kyonna kyeki? Nenga masafu gocha. Masafu gocha. Namba nitaga mko ku masafu. Kuba guno mkwano masafu ku masafu. It is a viral channel B in the North Jogero Magic that watu siwako Almontawa Enterprises Uganda Limited. Banafa oba real estate basangiwa nansana just opposite Hotel Ivory oja kubola be number esimu yo bakubireko atera gwa yagalo gende Canada African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse addiction nebirala ngebyo bakubireke namba ojiraba aja sini kiza musomi wa dua munno watch go na yagalo kubiranga yes olaba omutimbagano ogwa film gona ba Uganda bonna bonna ayagalo okunyuma educator and educator designs besimu ya educator noyo yes mberenga nange ntani ko okunyuma ko ngagwe 0708 69 34 83 tunga buli kimu abana abato kapo family buli kimu bane omwana yo mwetanire nyo the west ba musuti zilie za atandikibwako e suti eze bateka mu before world war ezo kati bale eso bambalonga buno omanyo yimirano we suti ngatana cha gamba kitufu ngatoli smart yes atenga oli smart ku raisi baga mangi suti yakakadde kamu kadde bukaga naye ngo jambala ne kuocha omusajja mulabe yes mukubireko educator educator mukubireko.